bamazo kulya bakuse kati babe jagala namboze atukuba bibe jagalo mwami Museveni mubi mwami Museveni mubi namboze walichi kasaba bamita chuka bochuka insoko nsita. Hello abalaba da feno channel mwina nze Sara na sinti doa nene Kenya. It is the final channels and then answer the SPV graphics. Basajja mivule. Basajja mivule awanzo muliro. Guno muliro. Agamba olu abali mu opposition. Nga basubula busubuzi. Boba akwata kubera ku opposition. Basubula. Ko ye kangende oli abagula. Nanga angule. Wati munjogerera. Ayogedde ku basawo abaganda. Ayogedde ku madamu ticha Namboze. Ye rachi njogera. Basajja mivule. Kanku wobudde. Sabula. Nze basajja mivule gwadde n'ensolo nkambwe ayagala ensi ye Uganda ngaba naffe abaganda bwe baagala Mengo olwaleero njagadde okwogerako eri eggwanga mbategeeze ku bunnanfuusi obuli mu bantu abagamba nti tebaagala mwami Museveni abagamba mwami Museveni talina kyabakoledde abagamba nti basajja mivule yagenze ewa mwami Museveni lwa mululu sente ze zamututteyo. Njagala kwogera ku bantu abo olwaleero mbategeeze nti abaagala sente eza mwami Museveni tuli bangi era nze ndi omu ku abo batannaba kuzirya naye abaziridde bakafiri bannanfuusi ne bamala okulya sente za president ne batandika okuvumirira mwami Museveni nga bw'atalina ky'abayambye. Ndi wano kubategeeza nti wadde mwami Museveni ayinza okuba nga talina ky'ayambye nnyo abalala naye buli mubaka wa parliament buli mubaka ali ku opposition ng'avumirira mwami Museveni ateekwa kumwebaza bwebaza. Singa balokoka ne baddamu eddiini bandibadde basiima mwami Museveni kubanga obulamu bwabwe mwami Museveni abukyusizza. Njagala kutandikira ku muntu alinga Kato Lubwama. Kato Lubwama abadde musamize na kati akyali musamize. Bankubide simu na kulwaliro nga bangamba Kato yabadde anjogerako anvuma sitegera bulungi okugenda wa Museveni akivumirira. Kato Lubwama alina essabo. Omukyalo omwankubide na ngamba nti Kato Lubwama kye yatukola mu ssabo lye. Okutegera mumanyi abasamize abamu abafere engeri gye babamu abantu. Bangambi mbu Kato abadde babubbi bantu mu ssabo lye okutegeera era mu abalonzi ne muleeta abantu abasamize nga Kato Lubwama nowanda mukyuse ekoki bano tebali mu struggle akaseera kano kandibadde kakukyusa bantu balwanyise mwami Museveni ne NRM bali ku ma TV bali ku social media bavuma basajja mivule kubanga yagenze wa mwami Museveni tewali alidde ssente za mwami Museveni okutegeera okwenkana ba Kato Lubwama mwatwala omusamize abantu bamuwako obujulizi abadde mu ssabo nga babubbi bantu omukyala ngambye nti Kato kye yatukola bwe kyatukakufa abakazi ayayayayaya okutegeera kati oyo mbu ali mu struggle kiki kyakoze mu paalamenti kiki kyateeseza mu paalamenti okutegeera paalamenti ekyusizza obulamu bwe mwami Museveni ayambye abantu bano kakati Namboze beti Namboze omululu omwerere naduka agamba nti nakoze nsobi ali ku TV basajja mivule navumirira nze okugenda mwami Museveni. Mwami Museveni ekisa kyalina addidde buli kyalo kyonna n'akifuula constituency abantu ne mwesimbawo constituency ya Bobi Wine mwami Museveni yagiteekawo Bobi Wine naye n'atuuka mu parliament mumanyi byalinga akola bwe yali afaanana bwe yali yeeyisa okutegeera constituency ya Namboze mwami Museveni yagiteekawo abantu bano ne bafuna platform bamaze okulya bakuse kati babe jagala Namboze atukuba bibe jagalo mwami Museveni mubi mwami Museveni mubi Namboze walichi bananga ba DP bampise bampe bwino wa Namboze tubalage fujjo lya Namboze yalinga akola ne bwe yali afaanana okegera serize ziddako ngenda balaga Namboze Namboze malaya wa byabufuzi tetulina malaya mu Uganda mu banabyabufuzi tetulina malaya yenkana beti Namboze mu byobufuzi taliyo na yambala greeni, na yambala buru, na anobayo, na agenda. Kati, omuntu abadde avumirira Bobi Wine, abadde avumirira People Power. Okegera, chichito umula gwatayagala sente za Museveni. Chichito umula, constituency zona zona mwemuli mwemwe ya galira. Museveni ya kutude gwanga. Okegera, nemufune emirimu, nemusinzi romu, nemufumu mkulembeze we gwanga. Nemumu ogoroza, nemutasima urobu kafiri wa mwe.
ani andi badaba manyi mwe banamboze laba namboze nyumba mwosula kwandi kizimbiddewa walio funo musala gwenkanawa okegera muri ku basajja mivule yagenzi wa president mfunyeyo kati ani abenkana mukulya sente zegwanga batusoloze emisoro mwami musavi na tusoloze emisoro najimalira ku banamboze na tusoloze bamalaya bebyo bufuzi banamboze babeti malaya awedde emirimu owebyo bufuzi na tusoloza mu emisoro na janja ba katolu bwama omusamize ataina kyakolira bantu abakazi bamutenda butenzi efujo lye bakola ko musaboli okegera kakati njagala kubalaga abantu banabagamba nti musavi ntaina kyabakoledde kambalage namboze katolu bwama abavumirira mwa M7 ensimbi ze bafuna abali mu parliament nga naba tabaina kye bakolayo uliriza namboze olumala okulayira bamuwe motoka ya milioni 200 ne bamuwa amafuta namboze afuna omusaala oguli wakati wa milioni 25 na 3 buli mwezi lutalo kirwa alimu olw'okujja mu M7 okujjako kunoonya obutuuti no wanda ekibiina kya Bobi Wine bakiyita National Unity Platform sipate platform y'abantu kugenda mu parliament kulya sente kantiddemu National Unity Platform kakati nga nyanzi muganda wa Bobi Wine mugendo tuletere chikoli munamu abalonzi nyanzi yabadde kugundi ku TV otegera kanare mugume wa NBS nga mchaziza ne tuswala ne tukamara tasobola kuogerera muba Muhammad Nsereko tasobola kuogerera muba Babu tasobola kuogerera muba Kaijo FDC twaswadde kakati ali ku mpapula za maulire ali ku social media avuma basajja mivule kati ogende chichi nyanzi wakoma mchakumeka okutuswaza obuswaza ogenda kuchikirira ki talina kintu kyona nyanzi wandi badoddeyo musomero no soma okusinga okudda ku babasajja mivule Favali International nyanzi otula nange ku platform no yogera ki kichoma nyicho somero okwogera wetika ku musajja nganze nyanzi ekisera kino genda osome twaswadde abantu bakuba amasimu ku TV kuwabadde mwalese kikyekyo ati banange mutuswaza tulina kyosobola abaana bakusensudde ekifo ekyo kyasookamu gundi emabekako katona awo mwali mu Lord Mayor Salongeri Yasirukwago munamateeka naavaawo ne waddawo mukulu Muhammad Nsereko munamateeka oyagala kujjawo Muhammad Nsereko oyagala kujjawo Kaija economist ojjawo mutabani wa Babu nyanzi Katonda wa Isiraeli nyanzi okuleki mu kibuga banange namwe abalonzi mutuwonye ebintu nyanzi gendo deyo some busomi va kubasajja mivule nyanzi muganda wa makuku akukumbye kikacho nacho nakiretambya bufuzi atadde mukono atadde bweyogerere atadde Kampala alese baganda bebona bunabye mukwa kona be mikwano mwene abateke mbyo bufuzi nyanzi okuleki mu Kampala muvuma buvumi bantu ekikuleta kulya sente Mbubasaje mivule ya genzi wa M7 kulia senti. Gono na chi. Beti namboze chimukomi awo. Ebisanja bimeka ocha ya galachi. Mwena mwini mkulia senti. Avela mstruggle. Novuma Bobi Wine beti namboze. Ateno ogena nono kadi. Bakutadeka akazito. Olaba ogena kufirwa senti za parliamenti. To swala namboze. Namboze wandi swadeko. Neteri malaya swala. Teri malaya swala. Beti namboze wandi swadei. Tewandi genzi wa people power. Niolo kuboli malaya wabi ya bufuzi. Toswara. Ebigambo biwa doyo geni na Bobi Wine. Tewandi genzi mu people power. Tewandi genzi mu people power. Ono na yochi. Ushigira. Kakati. Bwamara okufuna motoka ya milioni 200. Nebamuwa mafuta. Na amboze afuna milioni 300. Wakati wabili mwe 5 na 3. Buli mwezi. Na amboze mukebele passport ye. Buli lwatambula okuva mu ggwanga. Nga agenze ebweru na male naku obaka tugambe 10 buli lunaku afuna sente ezili nga mu milioni 4 buli lwa fuluma kati senga agenda mu January na male naku 10 bunaku nga afuna milioni 4 ze milioni 4 bwaddayo mu apuli ebweru na male naku 10 ze milioni 4 bwaddayo mu July na male naku 10 ze milioni 4 bwaddayo mu October na male naku 10 ze milioni 4 bwaddayo mu December na male naku 10 ze milioni 4 ezo milioni 200 nga tekuli musala
Tewali alidde sente za Museveni ngaba na babaka. Bali yo babalimba limba namboza akuba biwe jagalo. Sinaba kanzije njagala kubalaga nti abantu abagamba ti Museveni tana kyakoze. Bwaba tana kyakoze awalala obulamu bwabwe abukyusizanga bakaba parliament. Kakati bwaba agenda alinya business class ticket ya business class si ya fu economy eyabana ku babasajja mivule. Alina passport, official passport eya kiragala. Okegera kakati bwe tugenda ku bantu ngaba munyagwa owekitiba munyagwa akulira committee walula luvuganya naye akulira committee eyakosase. Okegera ye bamwongera ko milioni musanvu buli mwezi kuzabalala yoro kuba sentebe wakachiko buli sentebe bamwongera ko milioni musanvu buli mwezi kati omwaka ze milioni chinana munya munyagwa ze yongerako bali ku TV baga bamusebenta na chakoze obange bila bimulemye obulamu bwamwe bwabuchusiza ani parliament munyagwa katolu bwama namboze Museveni mumwagali Museveni kyabakoledde musime ekisa kya mwai Museveni nakutula kutula ebyalo nabifura amagombolola nabifura district nabifura constituency ne mujja nemufuna platform kwe muyimirira ne muyingira mu parliament ne mulya sente mwena mugujuba nakati mujuguba nakuyingira parliament kulya sente muli kubasajja mivule mbwayagala sente za Museveni zina sente za mwiwa musoro abatunde ebintu mukatale abaleta bambi ebintu abasubula subula emisoro je batujjamu agula sukari emisoro jaffe jigenda kumwe aguza mafuta emisoro jaffe jigenda kumwe aguza kalega buli kantu konna sente zina Museveni nazikunganya nazibawa abatena chemukola chemugasagwanga ne mugamba ti Museveni mubi bwe bavao sente be wakachiko aka committee konna buli rubatura afuna emitwala 5-5 okutegera singa bamala ne batura enako katugambe 2 mu mwezi gumu ngako sase ne bamala batura enako 2 mu mwezi gumu okutegera sente ba wakachika ako katinga munyagwa opposition abafunye milioni 8 munya tesiri kumusala milioni 8 munya singa na yamala na atambula emirundi ejiwera etano ebweru ngamali nako 10-10 au gata ko milioni 2 geta kuli musala bali musente bazanyira muri abakafiri abatalina dini ne bagamba ti Museveni tena kya bayambi okutegera tewali bantu bazanyide musente mwa babibo omusoro abawibo omusoro tewali muntu azanyide musente za gwanga emisoro jamwe jonna jigwera mu banamboze ate sinaba ndeta kakati namboze bino mwami Museveni byamuwa Betty Namboze bino mwami Museveni byamuwa ne bakatolu bwama abavuma mwami Museveni mwami Museveni abawa medical insurance obujjanjabi mwami Museveni ajjanjaba Namboze ne katolu bwama owulira ajjanjaba abana ba Namboze mwami Museveni abana ba Namboze yabajjanjaba Namboze abana be mwami Museveni yabajjanjaba kubanga ina nyiri government Namboze mwakola Namboze akola mu government ya mwami Museveni cabinet ekitongole kiramuzi parliament gema sigaga asa twaga government ngenda kubasomesa mwetaga kusomesebwa okutegera kakati bajjanja banamboze ne bajjanja babana banamboze bonna mwami Museveni abajjanjaba mwami Museveni ajjanjaba bawa Namboze bakireke bawa Namboze bwalwala mwami Museveni yamujjanjaba okutegera buli mubaka bajjanja babana be ne bajjanjaba bawo okutegera bwaba omusajja ne bajjanjaba mukazi wo kati n'owulira bazadde bo bwe baba nga tebaafa gavumenti yebajjanjaba Namboze ali mu sente mpitirivu katolu bwama bali mu sente mpitirivu bali ku TV bali malimba mwa abantu bafa abataasoma nvuddeyo okubasomesa kansomese gwanga bana abantu Museveni batekwa kubanga bamwagalo kamala nga bamuyita taata nga bamuyita jajja tuli mu bita tulinake tulina mwami Museveni sente ezangi bade zituyamba zono zimalide ku babaka ba parliament abatalina na mugaso parliament eri mwa babaka benyina abali ku mulamwa balinga 30 kakati katolu bwama omusamize kiki kyakola mu parliament no mwa bino byonna olya kakati singo olwala nga Namboze bwe yamenye kuba mugongo ba magumba okegera nga yetaga specialized treatment obujjanja bwe bwa waggulu bamutwala bweru government yesasula okegera
Juzi nalabia speaker wa parliament Kadaga wechitibwa ngagenzo kulambula katolu bwa mamudwaliro nagamba katugende tukuteketeke tukole kubye sente tusasule dwaliro katolu bwama anya kusinga okwagala sente wagambira dantu banange mundeke nange ngende ndiyeko olya sente za M7 ezo constituency yagenda nazitekawo katika malize na kano banange mwami M7 wandi tuyambye nafe sente wansi mu bantu ba wansi ne zituuka sente zikoma mu banambozi atende badda ku TV ne bakuvuma laba sente zibalia pension kangende ku pension omubaka wa parliament bwamala nabera mu parliament ekisanja kimu natadda bamusibu za milioni 3.5 agende yekulakulanye tebereza laba sente zomwe omusoroze muzanyiramu obadde ofuna omusala buli mwezi obadde ofuna obusimo ensako padiemu n'ebirala otegera emotoka ya bwerere mafuta ga bwerere bakujanjabira bwerere kati bwobaye ekisanja kimu bakuwa milioni 3.5 ne bakusibula kati uli abanambozi abamaze emyaka n'ebisibo banambozi abamaze emyaka n'ebisibo otegera baba wa bwobanga oli wansi w'emyaka ngana mwetano bakusibu za milioni 2 atene bakuwa milioni 10 paka bolifa banage mulire chintu ngeche kati namboze nebu atadda mu parliament a qualifying okulya sente ze batusoloza mweze emisoro afuna milioni 10 okutuuka lwalifa gwaka abantu mu dwaliro teketi dagala namboze yaziria gwaka abantu olugudo teruliko nfufu lulike nfufu teruliko kolansi beti namboze yaziria gwaka aba ntibanange abana baffe amasomero utegali ku standard beti namboze yaziria bali mu sente za mwami mu 7 banyunyuse gwanga buli sente za batusolo za mwami soro government ino kulaba ngabana bakaba we ba sente zino namboze kati ne bwatadda afuna milioni 10 buli mwezi paka bwalifa oulira oluddako ndiyogera ku leader of opposition budget jafuna abagama timu 7 tena kyabakoledde bano banamboze bakafiri otegera era yeru katolu bwa masimu simunenya abasamize katolu musamize aline sabo ate banna abalala babera abalogo simanyo bana yetaloga obaloga ne abasamize abalala nokuloga babera basiba abantu balogo ye katolu simanyo obaloga ne abasamize abalala babera abamu balogo mukazi yangamiri katochi ya tukoliranga musaborie kakati oyo omuntu omusamize ne mulita mu parliament nafuna bino byonna ensimbi zino zona wansi sente tezituuka zigwera mbaka tolubwama ne bagenda ku TV ne bagamba basajja mivule yakoze ensobi muguwaddalu nambozi yampisa omuguweddalu ngali ku TV NBS TV nange nabaddeko nga panelist nagamba nti ndi muguwaddalu kale bwobaloza goli n'omumwa wekka nange nino omumwa okujja ko bogena mukuwemula sijja kuwemula nambozi ne siwemula awujja ko bonsinze njya samiza akamwa nange nina akamwa katolu bwama nina bwinowo nebi wayogera ku kabaka kabaka yenyini ji wakoranga ko wasinzira okugena mu parliament ebali olina ebigambo byogera kabaka wa Buganda ngo mujolongoti kati bye binaddako munja samiza akamwa nange nkalina katonda abankumire Eyo ndowooza y'abasajja mivule. Njagala okumanya endowooza yo ku story ne y'abasajja mivule. Bino byayogedde bituufu oba si bituufu. Oba mulimu eggumbo oba temuli. Ndowooza yo. Kankwe ka video kano. Bambi sanero webale tuweneza. Tusima omulimu ogw'okola. N'abalaba da Feno Channel mwenna. Mwebale kimukola ky'amaanyi nnyo. Tubasaamu yongere okulikinga, okusharinga. Okusubscribinga n'okukomentinga. Bambi gwa atanaba kusubscribinga tukusaba subscribinga bambi. Ya tubagala nnyo mwenna abali mu Uganda. Tunawapenda sana. Zanero nawe tukwagala nnyo kubanga chokola ky'amaanyi. Big up man. Gwe nali ku ka video kano. Oba alaba da Final Channel nsigala nkukubiriza munnaye nyamba ka video okalaba kamaleyo wachitai munjetaga mfunde kwa awadi kati nyambo kamaleyo ogenda bugenzi ku Facebook da Final Channel nojayo enamba 0705880780 zijawali
nekugamba nti kubiriza buli muntu a subscribing so that buli yente kayo funa notification ogenda wali kade naono ko naono beranga buli yente kayo chifuna then ne chirala gamba banno sharing ane banno nabo family gege. It is the final channel Zanella SPV Graphics. I'm out.